bwanatunula ennyo ne neetegereza ne ndaba nga ku nsi kuno abawenyuka ennyo emisinde si be bawangula empaka z'okudduka, ab'amaanyi si be bawangula olutalo, n'abagezi si be bafuna emirimu egya waggulu. Naye omukisa n'ebiseera ebigwawo bonna bibagwako bugwi. Ebyo nno abamanyi ebyawandiikibwa ebitukuvu musobola okumanya nti nayitidde mu Ecclesiastes 9:11. Naye okuyiga kwa leero njagala okukujja mu kigambo ekyayogerwa nekigamba nti let your light shine, leka ekitangaala kyo kyake, leka ekitangaala kyo kyake. Woolyawo waliwo bangi b'osinga okutegeera era b'okkiriza nti obasinga amagezi, naye nga bye bakoze ne bye bafuna tobifuna era nga tonnabikola. Waliwo b'osinga amaanyi, waliwo b'osinga emisinde, naye ng'ate bo mu lugendo lwe batambudde bakulese mabega nnyo. Oli kyava agamba nti muleke ekitangaala kyammwe kyake. Ekigambo kitangaala mu Luyudaaya kitegeeza amagezi oba okutegeera kwake. Ekitegeeza nti abawangula si beebo abasinga obugezi, si beebo abasinga amaanyi, wabula abo abakkiriza ekitangaala kyabwe okwaka ennyo okukira abalala. Mujjukira malayika bwe yasanga abasajja abo abagezigezi, abagezigezi n'abategeeza nti omulokozi azaaliddwa, yabawa munyeenye eyali esinga okwaka ennyo gye baagoberera. Ekitegeeza nti okwaka kw'emmunyeenye kusikiriza ebirungi gy'eri, era ekisa kyabo abantu abaamasamasa ennyo okusinga abalala. Oyingira mu kutegeera kw'ekintu kino obaako bye weefumiitirizaako n'otegeera, ky'oteekwa okulwana ennyo nga bw'osobola emmunyenyeyo eyake okukira ez'abalala. Si lwakuba osomye, si lwakuba gw'osinze mu kibiina nedda, kubanga singa bwe kyali abafuna first class degrees mu nsi be baali badde mu first class life, singa amaanyi ge gaali gasinga, singa abalina ebifuba ebinene be baali badde bakuumwa ab'ebifuba ebitono, naye ate ab'ebifuba ebinene be bakuuma ab'ebifuba ebitono. Ab'embiro si be basinga, kubanga tusanzeeyo abalembeggera era ab'empola ng'ate be batendeka oba be bali waggulu waabo abaweenyuka ennyo. Naye ekisinga okuyamba omuntu kwe kuddira emmunyeenyeye n'eyakannyo, kwe kuddira n'ajjayo okutegeera kwe oba ekyo ekikye kuyitibwa kwe ne kumyansamyansa nnyo okukira okwabalala. Simanyi oba munfuna, naye amaanyi njagadde okugateeka awo nga neebuuza emmunyeenye yakeetya. Mu Uganda sinze nsinga okutegeera ne mu Buganda.
sinze nsinga amaanyi. Aa, mubutuufu ndi munafu nnyo. Sinze nsinga okusaba. Aa, wakati waliwo n'abaasuze nga basaba. Sinze nsinga buli kintu. Naye ate ku ssaawa zino nze nkola programu eno. Kubanga emmunyeenye yange najaasa nnyo, nkyajaasa. Era nze njikola si lwakuba nsinga abalala, naye oba oli awo emmunyeenye yange emyansamyansa nnyo okusinga ku y'oyo eyali agadde okubanga atudde wano olwaleero naye nga talina w'atandikira. Emmunyeenye kwe kutegeera, okutegeera okutudde mu maanyi go, amaanyi go agasibuka mu kuyitibwako, okuyitibwako okwaliwo ddala nga n'ensi eno tennabaawo, nga naawe tonnabaawo, nga ne bakadde bo abakuzaala tebannabaawo. Kubanga kyamanyibwa nti maama ne taata bye balinzaala, n'ekyo kyamanyibwa nabo tebannabaawo. Bakadde baffe kye bava baagamba ng'edda nti tuzaala mibiri, tetuzaala myoyo. Ekitegeeza nabo baakimanyanga nti newankubadde omubiri baguzaala, naye omwoyo si be bagulinako obuyinza. Oyo yagutonda yagulinako obuyinza. Ente enjeru esobola okuzaala enzirugavu, newankubadde ente ezaala nte, naye ate enzirugavu esobola okuzaala enjeru, enjeru esobola okuzaala enzirugavu. Bo bajjajjaffe baagamba nti embwa enjizi esobola okuzaala enkolya. Kale embwa enjizi ezaala etya enkolya? Ekigenda okukufuula ky'oli, ekigenda okukusitula mu mwaka guno, ekigenda okukufuula ow'amaanyi si lwakuba nti gwe osinga ssente, si lwakuba nti gwe osinga amagezi, si lwakuba nti gwe osinga okutegeera, si lwakuba nti gwe osinga amaanyi, wabula emmunyeenyeyo abantu bagiraba mangu kubanga eyaka nnyo. Ekitegeeza okutegeera, amaanyi, ensimbi, obusobozi, byonna tuteekwa okubikwata nga tubitunuuliza ekyo ekyasa emmunyeenye yaffe. Obaana bali baagoberera munyeenye, kuggulu tekwaliko emu. Tosobola kulaba munyeenye okutuusa nga waliwo ekizikiza. Emmunyeenye terabika okutuusa nga waliwo ekizikiza. Okusoomooza, wakati mu kusoomooza ne mu biseera ebizibu mwe tulabira emmunyeenye ezaaka. Kale obanga nabo baagoberera munyeenye, kuggulu kwaliko nnyingi, naye oba oli awo waliwo eyayakanga okukira endala zonna ezaali zaaka. Ekitegeeza okwasa emmunyeenye yo kikulu, nga bwe mujaganya ebibuuzo by'abaana okudda, nga bwe tubalaba ku terefayina, bwe tubawulira ku rediyo bwe mwewaana, tuteekwa okujjukira nti siniya 4 omwana talina ky'asomye. Sikumalaamu maanyi, waliwo eddaala lyatuuseeko ku mutendera gw'okuyiga, naye tetwagala tumulowoozese nti ensi eweddeyo. Tulina kukozesa mukisa ogwo okwongera okubayigiriza emmunyeenye zaabwe engeri y'okuzaasaamu. Tujaganye twebaze Katonda olw'obuwanguzi omwana bw'aba atuuseewo, naye tumugambe nti ate otandise butandisi, eno si y'enkomerero. Olumu kinnyigirizaamu okusanga omwana wa nassalembu nga bamutikkidde. Iye twakula tulwana okwambala gauni eza yunivasite, ekitegeeza kati abaana bazambalira mu nassale. Ki kye bakolerera ekibasikiriza ennyo? Kubanga gauni baba bazambala dda, ne graduation party muzikola. Si ba abantu bakola graduation party
Umwana ya graduate nzo kuva mu baby hagena mu top. Ni bali ya party. Umwana ya isi siniafu. Ni bali ya party. Chirunji. Nzendoza chirunji okugenda kwa msinzizo. Ne mufukamira ne mwebaza. Olwekyo kyabatuuseeko. Naye ne mudda buzzi waka. Ne mumugamba nti kakati ali tugenda okutambula. Okutandika olugendo olujja. Emmunyeenyeyo bweneeyaka. Ebintu bingi bigenda kusembera gy'oli. Waliwo omuntu akola akakadde nga mu mwaka ze ssente z'akola. Ne wabaawo omuntu akola akakadde mu mwezi. Ne wabaawo omuntu akola akakadde mu week. Ne wabaawo omuntu akola akakadde mu lunaku. Ne wabaawo omuntu ayingiza akakadde mu ssaawa. Ne wabaawo omuntu ayingiza akakadde mu ddakiika bbiri. Bonna ensimbi zezimu wabula buli omwezi yingiririza mu kiseera kitono oba ekyenjawulo. Njawulo kyeri wakati w'oyo akakolera mu mwaka n'oyo akakolera mu ssaawa. Sikutegeera, simanyi. Naye okwakayakana kw'emmunyeenyeyo kuyinza okukozesa akakadde mu ddakiika bbiri. Nti John bobo okwata ebintambi zino mu Uganda bameka abamanyi nti emmunyeenyeyo mu kukwata entambi zino eyaka. Ne bw'oba olina ebyuma ebirungi, ne bw'oba gwe osinga okukwata, bwe baba tebakumanyi nga tebakulaba, obeera waawo. Oli gwe balaba kyava ava eri nga n'ebyuma bye byakugezesa n'ayitawo kubanga emmunyeenyeye eyaka. Let your light shine. Leka okutegeera kwo ense kulabe. Bw'okoleeza ettaala togiteeka wansi wa mmeeza, giteeke ku mmeeza. Ekitangaala kisobole okwakira abalala. Ekitangaala kwali kutegeera nti bwe twakisa okutegeera kwaffe, bwe tujja okutegeera kwaffe ne tukuwa ensi, ensi n'eraba. Kubanga ekizikiza mu Luyudaaya kitegeeza ignorance, obutamanya. Kitegeeza butamanya. Bwe tujjayo okutegeera ne tukuteeka ku mukungulu, ne tujja ku radio, ne tugenda ku telefayina, ne tuwaayo ekyo kye tutegeera, emmunyeenye yaffe eyongera okwaka. Ekitegeeza bw'oba ompita nga tulina bukadde busatu sijja. John ansekerera. Toseka. Lwaki? Kubanga okola kinene okulama ng'oyakisa emmunyeenyeyo. Tuteekwa okutegeera ebiro byaffe n'ebiseera byaffe. Oli yagamba nti abantu b'ensi bazibu basobola okutunna ku ggulu ne bamanya nti eneetonnya era neetonnya, ne bagamba guno ayaka era ne gwaka, wabula tebasobola kusoma bubonero bwa biro byabwe okutegeera nti ekiseera kyabwe kituuse. Bwe gutyo omukisa bwe gujja ne guyitawo nga gutambula ne gugenda ne gubayitako olw'ensonga tebasobola kusoma bubonero, ne bategeera nti ekiseera kyekyo. Ekkubo ly'oyo amasamasa era atambulira mu buufu obutuufu ligenda lyeyongera okumyansa n'okwaka. Ekisa si kyabo abakoze ennyo, si kyabo abalwana ennyo, si kyabo abadduka ennyo, wabula baabaaka okusinga abalala. Tosobola kunga nti omuddusi asinga ye yekka asinga mu nsi. Eliud Kipchoge si ye yekka yali asobola okudduka ekyo kye yadduka. Wabula emmunyeenyeeya gyasa nnyo nti bwe baali balonda mu baddusi bonna baalondamu ye. Oba osanga waliwo n'omulala eyali badde asobola okukikola nga bamuteereddewo embeera eyo yonna, naye baalonda ye kubanga emmunyeenyeeya yali eyaka nnyo.
musobola okusaba abantu omulimu gumu abantu kikumi ne balonda mwoyo si lwakuba nti yasinze okusoma ennyo ba yasinga ebintu ebyenjawulo wabulange munyenyeye yakidde nnyo abo abalonda okusinga ezamu amachago olwaleero njagala twejjukanye era tutegeere nti ndabi nga bwe batugambye nti ku nsi kuno abawenyuuka ennyo emisinde si be bawangula nedda ab'amaanyi si be bawangula nedda n'abagezi si be bafuna emirimu egya waggulu naye omukisa n'ebiseera ebigwawo bonna bibagwako bugwi nabagambako ku mwana oyo bayunzi okujjanjaba yali akumanyi era nga yekkiririzaamu ninga tayaka emunyenyi teyaka kyokka era newankubadde etandika okwakirira bw'atalwana kujyasa ezimeera n'ekomaawo n'atava ku mutendera waali kudda ku mulala oli kyava agamba nti buli muntu mu nsi afuna omukisa buli muntu mu nsi afuna omukisa naye enkozesa gy'okozesaamu omukisa ogwo yeesalawo buli omukikyajjamu kale mu puloguraamu eno twewaayo okuzuukusa amaanyi g'emyoyo gyammwe okusobola okutegeera biki bye mukola lwaki mubikola lwaki muteekwa okubikola mwali bikoze mutya nti newankubadde abantu kkumi basobola okukola omulimu gwe gumu naye wayinza okuba awaayaka ennyo okusinga abalala amagezi gali mu kutya Mukama Katonda so oluvannyuma lw'okumutya tuteekwa okuba nga tuteeka mu nkola era nga tuwuliriza ebyo byayogera ne tubiteeka mu nkola n'amaanyi gaffe n'okutegeera kwaffe okwensi n'obusobozi bwaffe bwonna ne twewaayo okutuuka ewala okubeera mu bulamu ne weesaasira n'obeera awo n'olowooza nti ekisa kigenda kutuuka ensejja ekyukekyukemu naawe ekukyuse olimba enkyukakyuka si yaabo abagyagala yaabo abagibaddemu era ne bagyeteekerateekera bw'oba nga olugogo lw'amazzi luyise ku kyalo kyo naye nga tolinawo pipa gy'olembese n'omuwaatu oyo gayita okugenda mu pipa yo gajja kusigala gakulukuta nga gayitawo era onoogamba nti amazzi gayita waggulu naye nga ggwe togalina amasannyalaze gali mu bbanga ne gye gava eyo gayita mu bbanga naye awamu gayita ku nju z'abantu waggulu emyaka okuva lwe baakola amasannyalaze enju zaabwe tezaaka ne mu byalo yonna eyo gye gayita gayiseeyo emyaka 10-15 egiyise mu nju zaabwe tegaaka kubanga oluvannyuma lw'amasannyalaze okuyita waggulu oteekwa okukola enteekateeka egayingiza mu nnyumba yo bw'otogayingiza mu nnyumba yo n'osindika waya waggulu n'ekwata mu waya n'ejjayo amasannyalaze okugaleeta ewuwo byonna by'oliko osaaga okuliraana ennyanja si kuliira oyo sekitoleka ajja kukubuulira bangi abali ku kizinga nkose nga bali ya mukene engege tebagiraba ate ng'abali e Kampala abali ku lukalu eno be bali engege okuliraana ennyanja si kuliira tuteekwa okuyiga engeri gye tukozesaamu emikisa egitwetoolodde okwakisa emmunyeenye zaffe zisobole okumyansamyansa ennyo tusobole okukyusa obulamu n'okusikiriza emikisa egyo eminene gye tunoonya kubanga emikisa gijjira abo oba gigenda ewaabo emmunyeenye zaabwe ezaaka okukira ez'abalala omukisa gw'onoonya nagwo gukunoonya omukisa gw'onoonya nagwo gukunoonya wabula oteekwa okwakaayakana gusobole okukulaba amangu gusembere bw'otokikola ojja kusigalaawo kale kyetuva tubagamba nti bannange mweweeyo wakati mukalubirizibwa wakati mu biseera ebizibu mweweeyo mufune okutegeera kuno obeere mu kyalo gy'oli naye ng'owe Kampala akumanyi nga tasobola kwewala
obere woli neenge ensi tesobola kukwewala eteekwa kujjawo olw'okwakayakana kw'emmunyeenyeyo etuddemu ekyo ky'okola mu ngeri gy'okikolamu okusinga abalala.